nanga munyambe nze mbabuli da mazima sina ngoi nkola show ku baba tabana sina ngoi ndwanu sisete gira ngoi sina sina ngoi sina chi moto gazini na sina korodi Nkwisize usiku. Eh, sikura ite wawo, saba mazo kuoga abantu. Ngambe. Na naeta mpango eze nyini nyini musinge sente. Ah, ade kwezi lwa otukeno. Engwe ade bakati walo mchana bambi yasindi kila five steady kit. Na erunde kunyonyeta tuka. Ataka tine sente zinga. Na musobolo sindika. No ngamba uma. Otukwa de mitwala 5. Gulengo zo za bei. Eh, gulengo yeso. So, banange bintu bino. Omanyo kubera kabulu. Banange mtuyambe banange. Ate nkube to nya kusindikyo ne gondi. Ibutusi. E ne gambutusi. E vintu wewe toka chovola vanja simula. Kwa hivyo kufanya tutu kamunga. You know, bana ngi muda kwa mkuu na uchaji. Otherwise, tujukira story ya Farida. Farida yali Canada. Nga chiga mwenga ndaba ina chivara mukola. Netumala netumuja njaba. E na yena bagamba tunabuli muntu akoze chintu. O muntu chija mudira. Ejo chon chibabu ulira. Kuhonsi kuno Katonda asasula. Obude kwa Katonda buhi nzo kuluwa oku tuka. Na ye Eva Katonda asasula. Ate Katonda ye wabaku sasundi. Hizo kusasula mubino kusinga chewali olooza. So, abamu kati kubiatuka kufarida. Na bagamba bija batu ukako. Abamu bali mga bewa kana time. Obude buhi nzo kuberobu wafu. Na hebi, buhitu biyokula kuhonsi kuno panangin. Siba mbagamba. Abagano gama no kalia dakadada. Tebali basiru. Abagano bagira ngeweze danga mamulo waza basiru. Bali tebaso manga tebaina degree. Neba achimanya. Aza zingenda soka mkutuwa lako kufara gundi. Flashback katono nyo kuprogramu ya Farida ya Sembayo. Katine nyo kuprogramu ya Sembayo. Farida right now mngenda kutumira konyo. By that she is okay. Ajatumbotina wachitu usayi. Odo wana wutufuseza. Wana wanga afunyo msatuja kuongela kona yoga. Na hika tisazi na yafuno umulimu umu pia. You know she's looking good. Kakati ataba liba mubonya abonya. Ate katibiba buna abona. Katibiba dide. Buli muntu. You know. Anyway. Kaso kia kutala kwa flashback. Katono nyo luvanyuma. Tukomeo. Chetu sabachiri ya chetuwechi. Tuetonzi. Farida tusoni. Tugonzi. Yonibia. Ni wangkuma denga. Farida tusoni. Tuwa nila mali. Ipi na kitu tuwabikola. Mkulu umaru. Nga tuwa nila. Farida tuetonzi. Ila tugonzi. Nekulu wamu na Farida mbili. Tuetonzi. Ila tugonzi. Kulu wamu na Farida. Ila jenja kala ukumanya. Mwetonzi mungu michi. Luwache vitu viva lumba. Ile vitu viso wala kulumba mungu wali innocent mama. Ebintu byo byakolebwa ono manyi na bitegeekana mu kikola. Okiriza tino waluga Farida. Farida twamusindikira ebyokola. Munani. Mwe mwamusindikira. Munani yogera nti nasindika. Kuba manyi na zibu wali okola ebintu ebyo nzite wange tiwanyi nyonyola buvuna buddo. Manyi na zibu. Bwe twali tugenda ekyaggwe okupewa omusawo. Ezo bwe twali tugenda ekyaggwe omusawo wangamba bira wangamba tugenda tereza lubaali. Mwesho wama mteso kula mpeke, mpozo ngambi yote kumpeke chi? Baku ngambi yote kutamula kumpeke chi, utangwa dalu. Wakazi mpeke chi, wakambi yote wafuni wa mwredo, celebro vichi? Celebro maledis. Ah, I don't want to say, why was celebro goodies, IDs? Wama wetu ya wetu tayo. So, today we are here. Program ya naku na yetu jisekiramu because matumasanza wali munaku. Otherwise, mtu otu kilo kubeda antino msajia wali yao gwewe baso mwana, bote ya wana, family. Because, chilunji cha family yu nakubela nga mama, mama, tata, na wabu, nabali wamu. Weba chonevo, sanga bana, wali yeri, tata, wali yeri, mano, wali yeri. Chitengeza family, ibe kudimolu nare. So, kaso kembuze, katandikira kuhonu mwana. Je, mariko? But one number, you're going to t-shirt here, and now it's taking your church. I'm going to let you. She's your people power. Sini wapi papa wane, mbele jituwa tuu kama. Ito jaya inangwe na huu? Tuwa barabu mkatuwa siga za tuwa diba tulinga tuwa jambwa. Kaso kembuze, wanwe tuli wale, wenye nyumba tetu jibela kama mungu mungu. Wanwe wame. Wanwe wame. Ok, tuja biga, mpola mpola. Jie wale konyao? Alefu. Mnyamu. Eri nyamu kwanu? Yes. Wanji? Yes.
ono tuwa denga te tumula wanga ko ono mwito te waje senga je waliko nga tuwa denga te tukula wanga ko mwusungazi mwusungazi na nali naze wala waje nga wana abo teba teba zinte kamula hati ni chisoka abana bano bayagala nnyo okukayanira obugagga bwa kitaabwe ng'ate ne kitaabwe yakola bukozi naye bo ne babukayanira kati nze nensigala nga ndi mabega nga sibiyingidde emunnyo nembibaleke okay tujja tuuka waawo senga njagala nnyo okuwula ebigambo bye bikozi mbadde nga siwulirako bigambo bye ne muganda gye baliko ssebo Lwacho muzorede manye kizibu ekikuliko omusajja we bomulaba ngali awo nga atudde wansi alina obuzibu nti bwatuula mu ntebe muno akabina ke ne obusajja bwe tebumukkiriza kutuula muno because alinako obuzibu wansi awo so bwe tumulaba tumugamba tunyomye nannyini maka ate ne tumutuuza wansi wabula wansi mu mpale banga kigambibwa mbu omuzimu gumukozesa so wansi tali bulungi so Neto, sibinzo kwa tebila mikangabi ya kusekeruwa mu Bitu vya nako, era sagara tubisekere mu Mkozo msanji wa mkulu hotu huko kubanga No mkazi huo aduse mu maka No wansi, wabuli na wabulu You know, bini kwa sana nisonyo kubila So, ani, sebo Kambuze katika ntaniko Mama, ntanikile kuchi, ani ya tumunyula Buzi mchi Ne, njagala nyo unuunya, because katilu wale robo nabona basi lise utawali ya yagala kuongira katipo uligotu nuli la asilise, uligotu nuli la asilise na hedu uliba alinga balo kumpoka nevi gambo, nga balo kumpoka nevi gambo kambuzo no, uzibu cho uliwo wale wabuzibu wa uliwo nga wetuwa isesenga wa foy Nsonga jitule mukati ya kweto nda kweto nze. Jangu, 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 jangu. Jangu. Ya kweto nda kweto nze kubanga chetutu useko kulama nga tujayo ni singa wa fi. Gwe. Gwolo la batata. Gendo getata alivizi genda. Olita. Fuluma wagwewe. Oja kuda nga mazoko. Lo yaga lakula gawa. Soko fuluma wagwewe oja kuda tata nga maliliza. Oja mula olita. Fuluma. Jamu na baba na sunga walu di toa gare pungiri kabana. Ede ni na baba na baba kule ke di toa na baba kute bana baba kunywa chai. Aba te bana baba kunywa chai. Baba kunywa chai na ngi sunga na ngi se sobola. Uvudde buri wano bunu ma. Uvudde bunta bunde. Uvudde bunu zita. Imbera jende mu mbinyo. Tete gere kika. Yera mani na zawo ya zi. Ngamuji se. Aji. Abana abo nasigala omu omukazi yadduka omuzimu gwa taata agamba gumukozesa simanyi na kumanya abira unaakuba enduu nagamba bannyanga omuzimu gumukozesa omuzimu gumukozesa nange nkati sikyesobola sikyalina wadde nusu n'emu obwadde bunnuma obwadde bunzita kambuze omuzimu gwena omuzimu gukukozesezza okumala bbanga kino kitutte ekiseera kimwavu n'obusajja abulira kugenda obusajja busite ninkata kyabuulira muganda wakubusa ninkata kyabuulira obusajja mpulira nyina nenzimpulukuka bwenti sikyasobola nakutuula mu ntebe era gyokukula bantudde wano wansi obadde bunzita sitegereke nyabo olya sagala nyanyonyo because engeri gyanyonyolamu ya bulumi kati oli saaba nyonyola bulumi bimuta bumuta so ayinza obutampa kyenjagala buzibu ki buli buki bubaki lwaleero lwaki mulampisa biri sagala mukweka buli kimu kyonna because nze olwedde nkimanyi era kye munaagezaako okukweka nze nja kijjayo because olwedde mwambuulidde bwe mubanga mutya ebintu bino okulabikira ku kamera temubiŋŋamba because nze olwedde mbimanyi era njeabatula mwabikolanga mubiraba Mwe mwabi kwa langa mwila ba sazi no Saga na mwke chintu chonga kwa langa kila kukamira So mzibu chi Mwuzibu wabuli wu Obama kuru gabi yonna wensonga ya yonna Na ise singa wa foyo Nga dabi kanga insonga zisigademo wu
Mwanyinaze ali wansi olumbe mulumu kamera. Nagenze okuleeta ssenga okumutuusa wano nga ne mukyala waffe yatambulamu. Naye ng'akabanga kayiseeko kawanvu nga ssenga ensonga taziriimu. Naye bwe nazisigaddeemu obw'omu ne kimpaliriza okuyita ssenga asobole okumanya ensonga zino. Kubanga senga mwanyinaze akeera ku nkya n'afa. Mba olutalo ndusigaddemu obw'omu olw'okunnyonnyola ekika. Kambuze njagala nnyo okumanya mwanyoko oli afaaki nga ki ekimutta? Bannange temukweka, bwe mubanga mwagala okuwona temukweka nsonga zino. Ssaawa zino ebintu bye mwagala okutunula abantu bibakwasa ensonyi. Omuntu muyingira mu ssabo nga mumutunula. Ssaawa zino sikyalina kye nsobola kukweka. Buzibu ki? Buzibu obuliwo twaloga muganda waffe Farida. Era nga bwe twatambulanga babiri twali tuwerako twalinga bana. Naye ssaawa zino tusigadde babiri. Omu yatwesalirako ddala olw'erye kuba yali atambula nnyo okusaidiya Farida. Oli omulenzi. Omulenzi owamulabanga yalinga nga alimu olutamivu tamivu. Yiga. Baali bamuyita Yiga. Mujjukira. Oyo n'avaako. Ne tusigalamu basatu. Kaakati ku basatu tusigadde babiri. Ne muganda wange anzirako. Oli omukyalo mweru. Omweru. Ng'obadde olaba gwe tugwetera okubeera naye. Oyo naye kuluutu eri namuyita yagaana okujja. Ne kuluutu eno era muyise n'agaana okola ki? Okujja. Bw'agaanye okujja ne ngamba sijja kutambula bw'omu kugenda kulaba mwanyinaze. Kampite ne ssenga naye munnyonnyole ensonga abeere wasobola ozitegeera. Ngenza otuuka ku mwanyinaze nga ne mu ntebe takyasobola kutuulako. Obusajja n'akabina na buli kimu takyalina kyalina. Ewange. Kyeki busesebudde? Yakulimba kuba munnange atalina mukyala we yanditubuulidde naye lwakuba nsinganya omukazi yanoba era ndowooza wekyamututte yavudde ku byamaka ng'amaka gansonga z'amaka z'ekisenge nazo ndowooza zaggwawo. Nange nga bw'ondaba bwe nti akagoye nasigaza kamu nasigazanga ddiba lyambwa bw'ogirengerera ku mutala eba yali nzirugavu oba myufu yeeyo. Kwe kuyita ssenga asobole okubeerawo. Mwanyinaze annyonnyole ku nsonga tusobole okuzigoba. Kati nze njagala kubuuza nga mwanyoko tannannyonnyola nsonga ze. Gwe ogambye mwaloga Farida. Twaloga Farida. Ekyo baakiwulira nga mukyogera. Lwaki mu nsonga? Because n'okuva luli kyonna kyonna baawulira nga mwogera mwaloga Farida, mwaloga Farida, ate simanyi ate luli ne musooka mutugamba, ate oli eyagendayo mwali temumanyi nti naloga. Mkusoka kwa watugamba program ya weda I think mtasuka mbasiri mistaken. Watugamba oli ye agenda yo na ako levitu. Mwali mwali mwanyi mwanya kiti mwali mkuba anjabi mwa vireti. Mwali watugamba. Ochegira. Ntiba mwali mwanyi kiti mwali mkuba anja. Ntitebonge kiti mwali mkuloga. Oli na atugamba mwamanya. Mwamanya. Mwaki kwa tisawa zino loya kilizati no mwaloga. Atenge chisele cho walio gamano. Mbati mwali temumanyi tino mwaloga. Mwakasera kwa mtutusha ina chetu egana. Wabatu wachikola. Weyaliwa na chetu. Asagara mwaloga. Mbebo wabate tu wachikola. Mwachikola. Chia chitufu tu wachikola. Mwaloga Farida. Mda tusaba kutusaba. Mwamuloga kubaira chitu. Tuamuloga. Tuamuloga. Okubaira yo jari. Obutali diradala. Kubanga yagenda n'ebintu bya kitaffe. Naye ate bwe twagenda okwezuula nga bwe tubadde tetumusonyiye naffe tetugenda kukola ki? Mwamuloga. Kati bwabanga mwamuloga kubeera kuza bintu bya kitammwe lwaki ssaawa lwaki yatuuka okuwunya lwaki ebintu byamuku lwaki ebyo byafuna obuzibu obwo bwonna? Because mbadde manyi okubeera okuza ebintu ebyo byonna byonna tiyandibizibu. Obuzibu obwo bwonna n'ebyali mu nsonga ezo zonna. Mulimu ebimwe nange ebyakolebwa nga mbutuufu nange simanyi mwanyinaze kigendererwa kyagenderedde kukola. Otegedde kubanga nange omulamwa ogwasooka twaga omulamwa gwali nti gwakusiranya Farida asobole okudda atuwe ebyo. Ebyo mwabitugamba. Naye kaakati oluvannyuma lwa byonna nze oluvannyuma lwa byonna ogenda okulya nti omwana Farida ali eyo yalwala awunya akulukuta akola ki ayina ffe ne tutandika okugabana ebimu ku byo. Kibulira nze nange ekyantuukako ewange mumaka gange nange amaka gaggwawo. Omusajja yafuluma n'agenda. Nasigaza abaana bange nange bwendi bwendi. Kano akagoye koolaba kekuntiramu era ne bwompita ku mukolo bagwambaga oba gwaki olwo mba mpweddeyo. Ng'onyirira. Ng'osobola okufuna eza makeup na buli kimu kyonna n'emizigo ng'onyirira. Ate byonna byandiganye bya mmeka bwe nfuna yampaayo ebibiri oba ebisatu ne nkola ki ne ngula yapa. Njagala kubuuza.
Mwati sazi mwini mwvayo ukogela nti mwalu kafayo. Because ni mwabi tu gamba te wali chiki. Mwamrumi mwofenda mwini mtu wagenza afo na mwabu. Mwabu te mwchi gamba suchi pia katibu zivu chobu liwo sawazi. Mwabu zivu wabu wamana feo ya tulenda. Oyo wenda kwa mwlamu oyo. Nga mwlamu. Taina mwlamu wamu wamula vahu. Ni ye mtu wabulu wa maka. Aba taina mwlamu. Omuntu wakanti n'omu kazi yano bi era nange nsinganye nyumba njeri abana ba abana ba abana ba abana abeba siza kakati nze mbantu lawa no mufumbire era mugaseje nange nino ufunanyizwa nange nine wange nine nange wange ebimmala kanzira kuono senga sikuwuliranga koko mu nsonga zino sifuna sikulabanga koko chichi chomanyi ku nsonga za abana bano kuva wansi bijatanike. Nisongi ezo sirina chenzi manyiko. Kupanga bata alikevintu vya wenga sirimani. Na ye nisongi evi nyingi zamu. Ye mwana wangono. Ngampuli dati na ye mwade nyo. Agenda. Nengamba chichie chago mruja wa mwanyi naze. Nekantuke yo manye vintu vino. Katina agembi ulirida wano. Ntiberoka. Ntibasu ndikira Farida vino. Na yenga nangi nalisi vimani. Farida kwa yalie bweru. Wachuli lako. Sake. Utawaluta wachimanya mwono wadi. Haa. Se kitu inacho wamanya wadi. Siri na jena manya. Taina simu. Siri na. Wata inacho inakula gila kufarida kwa mtino wa nchi. Haa. Erono mwana ya zijeyo. Mkukama nebi ndu. Mkukama nebi ndu bichi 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 bichi. Bwabintu chicho byo manyi kumanyo ko bintu bye omanye chikwata kudami waliyo chimanyika chikwata kudami edami weba wali bwe yafa bali soma ne bagamba bali leke dani Farida nengamba doza mukuru wange yalabanga omwana oyo yasanide kati Farida nabuka nagenda nze nagenda nzire wange ntule kati ebyaddirira ndi donyo ndi ndiwani ngega muyi nze ate yabadde ki kyabana bekola akole bintu ntu nange kwe kujanda belubega kwe kumusanga wano bwenti nsanze ngo mukazi yagenda obwana bubu no kumukeka obulala bulya kati nga sini na kyabana senga ebyo obugagga bino bya mwanyoko bwe mukukawo bwo buchanga muganda wafa waliyo tuddeko wansi no mugambe ngeri yobiga banyamu. Abana baga mati ebyobu gaga byonna ya bidekera Farida bote ya ba wako Bwebaga amba Bwomanyichi kakati nze sirina chemanyi Bwototoke langa kukumacha no gambe ebyobu gaga vya mungane vya manye na zikambirondo ule bile kuchi sabirondo ula kubago liya kula kukozi nafu na ebyobu gaga vya. Ate na sala wabana. Na yati kwa aleka abano. Urundu ula echi mbera chenu. Mwabijiri chenu gena mazo. Chokaba mmakaku wabande tosha alanga yoko. Togenda anga yoko. Uwa umanyo kumchanga afa. Na nisi genda anga yoko. Kupanga nena mwando ute yali. Kakati nga nabana bakuru vale. Ate nabana. Nga temuli mu. Sikiri za ntijangu. Wabula na ulidebu uli zimulezo. No, na nge kwekufayo. Kati mbuza. Wamuuli deviruo, mwona gamba baluga Farida, mwenga senga chichicho yongera kejo. Kati ye ropi, ate waliwe chetubuza, ne ropi, ntibaloga. Kakati atebi baloga, atebi badidi. Kati balina kusonyi wagana, tulina kuita Farida, banu ba mwene nyeleze. Farida ya gana, obuta problemu zwa naza tu zenga tukora. Chamsabu wimbo wadeto inasimto inachumanyi. Na hiba nubali bali bakugama. Farida ya gano mbaso ni wakati mbwono chocho kena chukwa saka ni uja mbiko nga mwesenga. Kati nene. Na hitu ija kusaba. Kati mbwono tali mbele. Kati mbwono mbwono mtaka ganya wafatuli wakati wafe. Kumurundi buno. Farida ye nga ye. Chiche nyo chayo gira cha simba. Taina chale itaza. Kakati no mweto ngele hako wafena bulichimu. Njagala kuda kukulu. Njagala kuda kukulu. Waka tuwa sara uki. Njagala kuda kuluwega. Luwega. Bichibi yoyaga lukwatu lakati biyo wakula. Chitufu chini. Isa wenu kakati biyo mazima genjaga lukongela. Wango uvade bondi mubi. Buntu kide bitana kumutima.
era mpuliranga ngenda njagala Farida kuba ekitufu namuloga naye ngekintu ekintu sasa Farida kwe kulemera ebintu bya kitaffe nabireme nabi nabisigala mu yekka bwati omu ate nga naffe sitwali mu mbeera mbi katulaga tubeeko ke twekolera tubeeko tufune naye kaakati ebintu bintu ogwadde bunnuma ngukwadde mugenda kunzita naye kyenki era kyenvudde nsaba kusabi Farida ajye nze kyenjagala okumanya era bannange senga bwe tubanga tuli bakuyambibwa saagala tukweke kintu kyonna mwe bamubeera nga temuli ku kamera mwogera birala bwe mubeera ku kamera mwogera birala kyenjagala osooka okumanya mwami Lubega enfa ya kitaawo ogimanyeko njagala tubeera enfa ya taata taata mutuufu nze namwettira taata wange wamutotya nakinda kumusawo nilete dagala nilete dagala tata yali ali waka bwe natukawo musawo yangamba nti nditeke mu ntebe mwatula nasanga aina wafulumyeko nane kwate dagala iri nditeka mu ntebe tata agenda okujja okufula mu ntebe obadde bwatandikira kati kati nambuza senga bwekyo wakitegeerako nakiwuliranga bakyogera awo naye saakifaakuli naye kaakati ebintu bwe bigenze nga byenyuulanyuula nga byekyusakyusa nti abaana beeroga ate nono Lubega ali wansi kwe kwagala olwaleero nvuyeyo nzije mmanye abaana bano kiki kye baakola munnaabwe ate kiki ekyava eri nekikola bakafaya gye bali kaakati kyekino otegeera nti nooli eyatakitaabwe Mwakula wochi masiwa dara. Mukutegera nti Lubega yatta kitaffe. Olubereberye naffe tetwali tetukitegedde. Era tetwakimanya. Wabula oluvannyuma ate ebigenze bikolebwa Farida. Ate ffe abamu mwe tutegeredde nti alina munnaffe Lubega ebintu ebimu yabikola ki? Ye yabikola. Naye ng'oluberyeberye nze amazima geetaagisa. Nze saakimanya nti yalimu mu mukono ogwa takitaffe. Naye mu luvannyuma mwe tugenze ebizibu bye tugenze tutuukako oluvannyuma lwa munnaffe Farida ate mwe tuzuulidde nti ate era Lubega ge makulu gamu era agakola ki? Kati wawulira otya bw'okizuula nno Lubega ye yatta kitaffe? Kyannuma nnyo oluvannyuma nga kitegedde nti ye yatta ki? Ne mmanya nti era kakati Lubega ne bino byonna bye tugenda tutuukamu era Lubega yali omutwe omukulu era nga yakulembera. Kubanga nze Lubega okunkulembera nti tugenda ku musawo. Nze ateeka n'akakitaffe nali sikakoze ki? Nali sikategedde. Kati ye Farida mwali mumuloze kubeera ki? Farida? Nze samanya nti mwanyiraza ebintu byemu byagenze okukola nga bigenda kukola bulabe eri Farida ku mubiri gwe. Nali mmanyi nti agenze kuloga bwa mwoyo gukyuke gusobole okudda atuwe ku byobugagga akomyewo ebyobugagga byekitaffe bye yali akoze ki? Bye yali ateeseeko envumbo biteebwe tugabane ng'abaana. Naye nali simanyi nti nno bigenze kulumya mubiri gwe ne famire enno okweka nga ffenna bitubunye. Era ffenna buli muntu wali katalina mirimu. Buli muntu amaka gagudde ensanso. Tewali ali bulungi buli omu gyali mulwadde buli omu gyali mulwadde buli omu gyali ayina ebizibu. Era tetwamanya nti ffenna ebizibu bigenda kutwambala. Naye mu kaseera kano mu buzibu yonna ffenna bwenna biwedde nga ffenna tubiyambadde. Nze mbadde nsaba. Nga gwe omutabaganya wakati waffe ne Farida. Otuyambe otukkirizise Farida. Nze nkyali ku kino. Ku kisenge. Saagala nnyo tunuulira Farida. Nkyali ku mazima ddala mwekuŋŋaanya mutene mutta kitammwe. Ajja okutta kitaffe. Tetwakuŋŋaanya ffenna ekyo kiri mu Lubega yasinga okukimanya. Kaakati gwe lwaki saa zino mulwanirira nga tokimanyi yavaako okufa kwa. Simulwanirira wabula olw'okuba nti kikwataganye ku ffenna famire yonna ewedde. Tuneekanga kituukane ku ssenga waffe tunuulira emyaka gyali. Senga gwe owulira otya okuba ng'omwana yatamanya okumanya. Tunuulira emyaka gyali ssenga n'ekimutuukako. Mpulira obulumi bungi nnyo. Nga bw'akyatudde ate nali simanyi nti ate be baakola ne Farida bwe batyo nga bakaayanira eby'obugagga. Obugagga buno tubuleka wano tebandikoze bwe batyo bintu bino kati ekika kyonna kisaanuuse ekika kyonna kibunye ennaku ekika kyonna kikaaba kikaaba lwa Lubega eyatta kitaabwe ate n'alooka ayingiza ne bano ebintu ebifaanagana bwe bityo. Omuntu omu yaleese ensonga. Lubega yaleese ensonga.
Ateze kwenye batezi cho kuruwa nijida. Nenga te simanyiti ya lese, evi ntwebi ya kabi mchika. Na chono na natisha. Kakati suinga kwa chochitakeza, nabwe suinga. Ochagira, senga chitakeza singa te wali mkazi wande wande chitamu. Sewe chile, kakati kwengiri joli wonga chitamu. Chichicho ugendo kukula mazimandazi. Omani ya kena kumachana ta chitamu wa. Sawa zilu waya, tulaga wa isewe miyaka ni miyasi. Ogenda kukula chitamu. Kakati gwe mzeiri veta, gwe wotu dao, nuhulamu gwo, nuhumu yogu wachita wogu watu wala. Gwe mlichi cho ya gala tu, katitu tudarechika, senga, tu, senga katuwe deyo. Nze nsiga deyo, nesenga mwole. Bari yaba la ya gala tukule, bari yaba la katu wanda wanda wako zechi, batuwe deko. Kati nsiga deyo omu, nange sinza alio mwono. Senga gwe nalese, na ye uyo mwadi. Aina pressure, aina sukari, aina vichi. Newe sisa wazi na ulume, nebo nisikida mwonte bao. Sina adechi kumi echi mwujao. Nenga gwari yao mwusondo, tunampu angalinge mwe sude chuma. Oya gala tukulechi. Ila chicho ya gala tukuyambi. Kati zambuza, gwe mkuta tatao. Kati kwa ya gala tukulechi. Mkuta tatao. Chicha alichukujira ngo tatatu kwali kufuna ya mganga kwali kufuna kakati tukanye kwali kufuna kati muvudde muji nange ndimo nange wanyina sete yali mbera nungi atenga tata bo mutuka ko akugamba ati nenda gendo okole ibyo bino bintu byange nze nabiye kolerira oyina kokola bibyo atenga yante ka munsi yanzala nganange nino kugamba ati Farida si yensonga kakati za jagala tunura Farida yali bulungi Farida yali bulungi mwe muzimu gutawanya oli because ye yata ya guta Ebyo nafinda byalibo era nabiyegananga naye kakati yo kakati ekizibu tekiri ku Farida ekizibu omusimu gukukoze sabansonga wakuwa dadadawa gukati gwenzebo nyingira kakati oyagala tukole kimu nange wagemanyira kati nawe kuza biko zimwe namwe namwe wagenzo kumpisanga muri kuzi wakati wensonga zino kuvedda mwa lwaji mwambise singa lwaji mwambise muri wagenzo Baka boko kaima beba banga ambo zo batabaga Katinga nangezize Oba omuwalo lisinga abade katikoze likumuwala Omuwalo yofelida singa ze Na kiliziganya neba nene ba msonyi wa Ebintu bino byandi wedde uwe Kati mbuza Farida Nzadi mwete futefu Nzadi mwete futefu Farida jari Omubu lide chutufu noku mwetu ondira Bwaba atusonyi watu kolechi Atusonyi mwetu sabati Ebyo mwa vyogira nda Nzwe mbuza. Farida kumusonyi. Farida tuwa mweto ndira. Tuwa mweto ndira. Sima nimu kumweto ndira. Obaku wa mtu saa kama uwe ya gambati ila ya damu hati ya. Wabanga tuya kusonyiwa. Obaku wabanga liye ya ono uruwadi. Ne wabanga ya ono uruwadi. Nafo tusaba kusonyiwe. Ne kakati kati zendewa senga. Zendewa anga mchimuto na chili kuruvega. Chili kuruvega. Wabanga. Senga nubega abadenga. Asubulo wako kudewo msa wabanga abadda achariyo. Kwa kakati ya Farida alinga vifutemu. Ya wona, ila ya tene ila. Kati ya tefe tulio mbubi. Kati mbuza kwa ina mzimichi. Sina gamba makaga kwao. Niheza na nchi kumbi. Kwa mwamsaji ya furu manata ambla munga mulamu. Nihe munangu li ye mwade. Nze nasiga langa wendi naba na bange. Nihoro kwa tu ya tusu ya tuleka kuchibanja. Tulima. Niyate chisinzo kuletu obuzibu, atoli na yadu. Wenageze wa sena. Katiza mbuza, wa urende wa Farida, buku ataganira wana uli omuzimu ya kumuko zisa. Ato urende baka faya ya tudia. Baka faya ya koma u. Urende waga ku Farida. Baka faya wa ya koma u. Nekolachi, nedira mwanyinazi. Kakati, chizibu ya chulibu. Chia rubega.
okutta kitaawe omuchemu gwa kitaawe kakati gwe gumuliko ye mwenyewe na yasala magezi agota okweta kuluzaako kitaawe n'ogwo muzimu nago guli mutaka kubanga yagutta tegunafa kati gwe gunyize ne gumuletera bino byonna kitubegali n'okwera bamu n'agamba obaddayo obali dasente ate kati sisobola kutambula akakumbo kutula kakati mumugera mukama mumugera musanga kutunda era tukuyambye tutya nze sitanyi ndi bubi naye ndi mulamu nze neyiya nze neyiya kati zanguza nabuga abana bali bakoze n'abasajja bafu ndenge ndali neyiya sandi tujye kubana lisimanye nti ebintu ebikolebwa biveno waffe nze nasitukiramu neyiya ne ngo muntu wasituka makanga abana bakudde eddalu omulala yali asoma ibuuza teyabikola yaliwo kutikibwa mwaka guno teyabikkira nesituka nengera nembyeeegede naye kakati gwe obanga walemeubegajagala kubuuza saagala oyogerenga omuntu ali obuyinyo ate ng'otoli buyinyo lwaki saazula otwekolezaako nga luli walinga mukambwe ngaola obuluma afaanana ate kakati lubega omulamwa guli nti gwakutaasibwa bulamu bwo naye kakati tukoze tutya lubega yogenda okutta kanene mwanyoko Farida yakoleki gwe biwamutuusako ye teyabiraba ate gwe wabireeta omusawo omumanyi gye wabijja lubega omusawo omumanyi gye wabijja waliwo yagendako obwomu nze yampita luvannyuma kati ku muzimu gwa kitaawe saaliko nze yampita ku bya Farida nga manyi tutunula bya bugagga ku by'okutta kitaawe ebyo saalimu yampita ku lwa Farida ebyo n'omwoyo gwa kitaawe omuzimu gwa kitaawe gundaba era nange gwandibadde gunnumaomuzimu gwa kitaawe tegunnumbangankokulabakudamobanatunaliraaotegeraiudamobanatunalira kati wat wali osinzira ku kyokutta kitaawo nga tolina kiki kyonna kyonna kyewalaeddaame wali olitunuddemu ng'olirabyeko nti gwe ogenda okuba omusika ate eddaame wali olitunuddemu byonna kubeera byange kujuyange nga mwengenda bagabirako bugabizi katono wali otugabira byali byebigoolyo byegaali manyigo wali obitegekategeka muntegekayo ng'otegeka muntegekayo gaali manyigo njagala okumanya gwe oli tosobola kungamba mbulubega yakeera ku makya n'aloga taatawe n'amutanga gwe tomanyi sijja kulimba tosobola kungamba mbutomu nga tomanyi sijja kulimba lubega naye kenyini ambuulira amazima mukuloga Farida wantwala mukuloga kitaawe wannona mukuloga kitaawe mukuloga Farida yannona ekyo sikyegnawe n'ogenda nga okuliridde mwagala kuloga Farida nagenda munaye naye nagenda nga ngenderedde ku lwaku bya bugagga yangamba tugende tukwate ku Farida afune omwoyo ogukomyawo ebyobugagga bya kitaffe naye ate oluvannyuma ebyaddamu nti byakulumya mubiri gwe ate ebyo saabimanya tumala okutuuka wano fena tubunya ebirwadde mwandibadde nga Farida temumuloga kumusiranyiza eri mwandibadde muloga Farida akomewo wano Farida abagabira ebintukikyali kituufu senga ekintu ekyo nange bwe nali nkimanyi nali nkimanyi nti tuloga Farida kumusika bwa mwoyo oba kudda azze ebyobugagga naye mukulamiriza oli omwami bwabwe atwala embuzi n'enkoko mu byokulamiza nali simiti ate agenze kukola ki kumulumya mubiri aye naffe bimala tutuukako eno emibiri gyaffe tulumaze okufuna obulumi abaana batulwaddeko lwetumanya nti buli kilubega yabikolaki kati lubega yabikolaba bimunyigira mu kasonda kakati naye kwe kuvaayo okwagala okwatula ayanjuluza ensonga naye agenze okwanjuluza ensonga nga tuli banyiivu nnyo kubanga kati ekika kyonna yakivulugavuluga muntu omu kakati oyo tumukolere kyoyo senganjagala okubuuza mukwano ebintu bino byonna byonna kyogamba muzeeyi obutata waabano okutuuka okufa ebintu bino mazima ddala gwe tewalabawooko obubonero bula asobole okulaga nti n'abaana abo balina kye bakoze taata waabwe emabega eri waliwo
ebintu byennalabanga n'enjogerako ne mwannyinaze ne mugamba naye twegendereza abaana bano bayinza tukolamu akantu ke tuba tetumanyi Senga, Chicha, Chitabwe nafanga ebintu bye mugambye tannaba nakubi kolako kuba yali amanyi tannaba naye nga ndowooza nti oba si bituufu bubonero kibuwalaba kati nga kufe ku baana abamu olinako gwe wayitako otuuleko naye omwoyogereko naye kubanga oli mwannyinaze oli omutamiivu yaliwo ne mwannyina ne muto wange olyanzirako naye yaliwo nange naliwo kufa kwa kitaffe kati yafalida tubijjeko kufa kwa kitaffe kuleke nayo manye nti namwe mwakola wakakiikaawo ne mumpita n'enzija era ensonga ne zibanga zitulemye okumaliriza ng'era temukwatagana ensonga ogyerabidde omutamiivu ono we yajja n'akola ki n'atuvuvunga buvunga era naffe omutamiivu wetwamuyita naffe bwe yatukola Napo watu byatukola mukiko lwaso. Napo watu byatukola. Nze sagala kunyo. Sagala watu malilo obudde kubitwe bitakugasa. Sega jagala jo kubuza wa mama. Muga ono muganda bwamala okufa. Manyoko. Gwe toyina okubonera obulala banonga banenda naye manyina zono. Yiya lwala atya okufa kwe kwali kujagwa okusinzira. Bukozi kati sagala kubuza bana bajja kunimba. Gwe okusinzira ko kulaba yalwala atya. Engeri gye nnali ewala bampita bubisi ng'afudde kati olw'okuba nti ono yasimba eddagala muli lyo lyamukutula bukutuzi tetulina nti oba twalwazaeyalwala wapula okumpita nti mwannyoko afudde nempulira nga kunze kiakantu kamukolamu ndowooza nga katono bwe kati ekiro n'akutuka kakati awo bwakutuka sirina kye nanonooza kubanga singa yali mu ddwaliro awo ononooza naye omuntu bw'amala okufa toyina kyononooza kulotako wadde bwekibikibikibi kinogamba bannange mwannyinaze antawaanya naye abaana bano kambagambeko ba toyina kyaliwo okuwadde kati nange kyobedde kyekugamba ekyobedde kyekugamba nga njagala senga naye abeeko kyatunyonyola nga gw'ogamba nti envuvu basenga omuntu omuganda wo wano teyafunanga buzibu nga tafunye bubaka gw'oyinza otya okuŋŋamba nti mwannyoko yalwala otuuka okufa mwannyinaze teyalwala anti teyalwala nayeoleke senga nyonyole bino ebizze bino bizze lwakuba baana bano nga bamaze okukola ebintu bino kaakati era ndowooza ono yadduka mawu n'agenda ku malaalo nago n'agasiba n'oguli omuzimu ne gutavaayo ono lubega asobole okuzizika ebintu bino byonna byonooneke kubanga takola kitutetulotangakotetulmazima getagisa ono alabika alina era kye yakola mwannyinaze n'asuula ku malaalo kuli omuntu era kyekyampisizza senganda n'atasobola kujja kutumulotangako gamazima getagisa oyo lubega mutabani wammwe
bino byonna webintu because kati ebya Farida byebizuukusizza bina nze ensonga z'endimu za Farida oba otegeera siri mu nsonga zakutta kitamu muganda wamwe bakitaba bana ensonga z'okutta saziri sizimanyi nazimanya era nze ndiwulirira wano ebintu byemmaera fena tuwereeekinakyetumanyi tuzitegeeredde wano buuza Lubega gwe mu kugenda okutataatawo bw'okikola weekoba oyina omulala gwabyoma nakuomu kuba nali mwanjalusikanga sijagamba mwanyiraze nti mukugenda oyakumusawo nagenda omusawo yali abeera wagendako okutta kitaawo omusawo nagenda kyaggwe tenagenda ew'omusawo naye ate kati gwewamugamba nno mpa eddagala eritataata nemunnyonnyola nti ki mugamba ati nzize taata mugagga naye ebyobugagga aganye okunganyirako omugabo ogwange nemugamba ali musajja mwavu ebintu byekola ebyange bifa bufi kakati kwekungamba ti kiki kyoyagala akulire nemugamba ti taata ono gwe njagala aveeyo bwanaapaawo nga talina kyategedde ebyobugagga bijja kubeera byange kubanga nze mwana mulenzi aliko omukulu bajja balala bato bange era bajja kunzikirizaamu tusobole okulaba nti buli kyembagaakuwa eddagala nampa eddagala bampa eddagala yangamba ti eddagala lino oliraba nti sinfumulula kunse kyenjagala njagala oli tata abeewo buki abeewo yanga nze siwonya era eddagala liyamba nampa eddagala nga tata alina kukola ki kufa bufi era bwe nalireeta nsenga olina kyoyagala okwogera bwe naliteeka Senga kutunuulidde takumala nakumala kwegamba okulaba nga watta mwanyi. Yakutuka kutusi. Kwegamba akutunuulidde. Naye ati kyanneewuunyisa eddaami nga yagalikola dda. Kati senga ndowooza owulira. Mpulira era nina kyenjagala okumuddamu. Lwaki waluubirira obugagga bwa kitaawo otuuke okumuggya mu nsi nga gw'olinga omulema ng'ate oli musajja. Tuli mukazi lwaki abakazi bali tebakikola singa namanya nti ebintu bino abaana bano bwe banaabigirawo nebabiriraho lubega kati zetendekala okuwuza omusajja ate baluwa mukaseera kuko wali omukulu gwe yali aliwa gwe yali ategeera otegedde era nze senga nekubi wakola Farida senga wambulya nti amazima gali bwe gati tewandindabyeko era sandize sandirinyeeyo kubanga nze mmanyi gye nkomye ddogo lye waleeta nze mmanyi gye nkomye kati nze kyebuuza wenawe omanyi nze nnyabo saagala kulaba nnyo ngaoli buli lwolaba oli ngaali kumusenge nga naweggyamu ebintu bya Farida buli kimu wali okimanyi buli kimu kyonna ekya Farida wali okimanyi okiwulira gwe mwenyininyini gwe mwagenda wa Farida ne mutuuka okutwala embuzi ne mutuuka okutwala mu kimu kyonna so saagala kulaba buli oli wabeera ku kisenge nga weggyamu ng'ate program ewedde wakkiriza n'ogamba wali okimanyi Sekye nti saliyo twali era twagenda fenna niyo yo bwabe bwe twali tugenda fenna nze omulamu omukulu gwe twali tugenderako teyavumbulira nze omulamu omukulu gwe twali tugenderako yangamba tugenda kuloga Farida asobole okukomya by'obugagga bya kitaffe otegedde naye nze saamanya ki kigenderwa kyagenda kukola tikigenda kusiranya Farida kumumunyisa kufaanana bubi kuki okusinzira naffe ku bikututuuseeko bw'agenza okukola bye yakola byonna naffe tugenza obimanya nti biyakola byali bikyanga naffe tumaze tugabana otegedde nga naffe waffe bitutuuseeko nze gwolaba natuuka okuwunya kisenge omusajja nakyayingira kisenge okitegedde era byebimu ku byavaako omusajja n'afuluma ennyumba nga mpunyanga ziizi abaana bagudde eddalu abaana bagudde ensaaso yali agenda otikkirwa omwaka oguwedde teyatikkirwa abaana ne kasukulu fiizi mu nnyumba ne kaggwamu okiwulira bwe ŋŋenda okujja nno binyumiza mwanyiraze nga ŋŋamba nti nange ndi bubi bw'ogenda okutwetera sitoriyaa kakati bali babeesamba bali bonna batwesamba mwasigaddewo anti buli muntu kati yeetaasizza oli omutamunnaffe ye omutamiivu ye kye yakola yatuddukirawo olubereberye lyenga lumu teyadda enkiiko zonna ze tugenze tutuula ye yakoma ku lusooka teyadda ono munnange owookubiri olaba ndowooza gwe muwooza nti omutamiivu naye ndowooza ono munnange ye owookubiri oba yakoma ku lutu oba yakoma ku kiko lwakusatu kati kambuze omuzimu gukukozesa gutya
Nye Lubega omuzibu bwe kuba guzegwe nkwinache guinza kugamba nti Lubega bw'onkolera bw'oti ne bw'oti nsobola okuwona. Oba osobola okuwona bw'obanga okoze bw'oti ne bw'oti. Nimbakwira nga nkitoweebwa eno mabega kabina oba omusajja bwe wabusibako ejjinja nga tetumanyi. Bannange musajja munnange sisobola kukusibako jjinja. Anti kakati Lubega kiri bwesi kyenjagala okubuuza. Kyenjagala okubuuza. Bw'obanga ogambye nti omusawo yafa. Omusawo yafa. Gye twagenda oba gye walaga. Kakati omusawo abaye nga yafa gye twagenda katugenda kola kitya. Kyenjagala okubuuza. Omusawo y'omwoyo gye mwagenda. Era y'omu ye yatatata era y'omu gye twagenda okulega Farida. Naye aluga Farida yeyampa eddagala eryaluga Farida naye yali mulala basawo kagenda kuba mirundi ebiri yetataata ssebo mutabaganya waffe senga eyaluga Farida kati gwe mukulu w'ekika kino gwe mukulu wa famire eno si mukulu wa kyana yemu kati oyinayo abantu abalala b'osobola okuluka bino mugenda bimalawo mutya bikozi nze kati saagala kuyingira muno kasasiro wange w'okutataata nze omulimu gwange era singa nategedde nti n'ebisonga biri simanyi kukutataata musandize. Okigira nze badde nzeru asonga badde manyi kiri munne ekintu kye mwagala okungamba ekyalala ekya Farida era singa ntegedde nti simanyi kutatata mwe simanyi biki sagala kuno naye gwe mukwe gwo kawozozi wumba wumba sagala wuda kasasiro wo gwe mukuwulira omuso kakati gwe mukakati mukuli wakati iwa gwe mukutula okugwo gwe wali tousobola kuwulira kontino okera kumacha notega tata eddagala fe kibi nze kye nali nsuubira kwe kufuna ebyomugaga. Nali njagala kyokka kwe kufuna eby'obugagga naye obugagga kati bunfuukidde omuteego olumbe lunnuma kakati ate by'obugagga tewabifuna wabifuna simfunangako wadde n'ekimu tetugabananga bintu byonna byonna tetugabananga ebintu byonna byonna bikyaliko envumbo maliida alemedde ebweru tampa kweru era yagamba nti aa nze eyo okujja eyo sigenda kujja okuleka nga mumaze okubaako ebintu bye mukola ne banyuka abo kati mwannyina ze namuyise kuba ne senga namutegeezezza bajje naawe bakugite senga kati nze njagala kubuuza senga oyinayo abantu abalaba mugenda okwasaganya nabo ensonga zino because gwa mukuntu mukulu owano asinga sirina bantu bengenda kuleeta okwasaganya nsonga zino ng'ono eyayimirira n'attakitaawe ate n'ayimirira n'agenda aluga mukulu we muto we ate n'agenda ekika kyonna ne kitawaanatawaana bwe kiti awo mba oze omukazi omukulu ngenda kuswala kati ensonga ze gwe naye ate nze nzizingiramu wasinga anti gwe mutabaganya ate kati nze ntabaganya omuntu n'omuzimu kakati nze buuza nze sitabaganya muntu n'omuzimu Farida si yaliko obuzibu ono badde ngamba ono ono bano bombi nga bwe babadde nga batambulira mu ddogo bagende baloge omuzimu batabagane n'omuzimu because nze sateze ntabaganya nze program yange yali wakati wange ne Farida kakati bw'obanga battane taata waabwe ekyo si program yange era tisagala na biyingiramu because Farida ali oke yabeesonyiwa oba ontegeera bano tayagala nakumanya kakati gwe ng'omuntu omukulu gw'ogenda okumanya engeri gy'ogenda okukwatamu ensonga zammwe n'omuzimu simanyi kyoteesereza okukola singa kikyoteesereza okukola senga gwe tolinayo ku muntu yenna gw'omanyi asobola kutuyamba mu nsonga eno oba mu kizibu kino kuba kati Farida ye tumugyemu era tumuteeke ebbali kubanga Farida kati ye buli kimu kyonna kye twamukola kyatuddira nayeza nange neetaasanga nze ningamba bakama bakati omugugudira nyini gwo nange nengudiza nyini gwo kakati kyogogamba omuntu ayinza okutuyamba kakati nandikoze ekyo omuntu gwoyi ayinza okutuyamba sina kyakola mwekubuuzizwa omusawo ogambye omusawo yafa mwana wange kakati omuntu gwogamba gwenyinza okuleeta atuyambe nga atuyamba muki nga tuyamba kuyamu naffe Lubega kuba kakati omukazi yanoba obwana bwakulekedde mu nyumba bubwo obuto kati senga afa aba baana abatulwanye agenda otalira kati Lubega yamanyi abasawo be yamanyi owa Farida gye yamugya kakati Lubega senga ofiirawo buli obwana ani agenda okulira era yaba agenda mu basawo be anti kati kyenkubuuza nti senga ogenderaawo ani agenda okulabirira famire yo senga ogenderaawo
Zaidi ni mikubwa yangu, nganze jimala. Zaidi kama mwenye kama mimi na lazima. Kama ni zochambuza, kwa wakati sasa na wewe shamba ni yalubenga. Na yata mubiyo kuna unye mwagaga na mwagaga Farida mwagali mwimbi Luwaji mwagatusa kuchine chizimu kwa mwe samba Luwaji mwagala mwagala mwuruji na mwagala chizimu chile sobu zangyo na kwe kuteka mwaka achitaweze Nalima nitu wanaga na mzugu ya Farida Kwa luwaji yoga achitawe kwa tayari chitawe Mzugu ya achitawe kwaze nalima nitu wanaga na mzugu ya Farida Kwa chukulia Seba ya kutatikia kutuwa temo mwamba kontikali Ni hati kwa babu tuka sebizu ya mirundi yebili Tuluanagana kuchino, ate chino chidja Tuluanagana na chino, ate chino chidi chidja Ate munguwa mwachi leta Mbega Nono ya liko senga mkuloka Farida, nono ya liko Ya liko, na liko neneto nda, na liko neneto nda senga, na naliko Ono Na ya kucho kuto mkusa liko Oyo Na ya kucho kuloka Farida Kucho kuloka Farida, chono na liko senga Na ya kucha chita fesa liko Sinanya mayinjaga ulide wa Iye Senga Nsonga kati elimu hiyo ya mponye ya baka kati njagala budamu na awe budamu kwetulonya nze sirina byenyeza kuyamba lwa nsonga simanyi basawo goma nya basawo ye wagenda okujeddagala nze nanga yantwala mutwazi kati neddagala je wajja yeligende nituke nebwe omusawo yafa kati nze sirina kati zabuza neje twage na mukuloga Farida na ye yafa oya chali ye wanyeze goba sobolo tuyamba tugenda Unasawo ya atukoleko. Ani ani azirine zigenda yezu. Katiza chambuza. Kubanga bia bugaga bia wali wali na bia gani. Kati ani agenda yu. Ani, sorry, ona ani, wenyamu. Bada manyete na ndogila nafalo. Wenyamu, jaga la kumbuza. Kakati mwanga tu yaga la kuyamba lubega. Mwachi wazona. Yere chandese cha kuyamba lubega. Yere sigamenti ino saze kuyamba lubega. Ni yechile sobu ziwe. Kwe kuteka muna akati tafunga na koko ikali. Echobe chizao. Kakati ya wasawo wana wana bafa. Agabe kuyagenda kukuta. Wa Farida jari. Wa Farida jari. Kato wa Farida asabolo kutuyamba. Mwani nasi kukiliji kula vyo musawo ya jari. Kakati mkasa ya kata. Chogama olimu inyo. Kwa tosa wana tamu na wakina. Chogama. Olimu inyo. Olubele veli wagenda yu kemi hundi. Kwa magulungo olimu ulamu. Kwa tosa wana tamu na wakina. Olubele veli yagenda ya kemi hundi. Kwa tosa wana kula mbo Kata sawala kugenda yeye ka Mbolusi gundeka kumpado lusorubi Mbisaja na afurume nyumba Nienga atemi sana mbela mulamu Pasa habana angabeba kwe daru no kugwe zimbu No kugwe sasa ulima na Katugwa wakolo otyo kutelila Aze waze wange tuatamula ne waze wange Na haba ako jantwala Elanze nitelila Nengyari mnyumba nifuruma Katanguza Katugwa wakumwaka mwate na wakwa yasigala ngo ya uka njine mbazi Baze wange ya mazofu na mkazi omula libadi Nalisi chaina chenye chenye za kuzanga Mazeno zara yu omwana Kati agamaka nani bade muloga to kugatta. Kubanga kitwadde kyama libanga dene nga kitambula naye nga sikimanyi. Naye mwe tamula bati n'okwagala ebyobuganda bibaleeta ebbeeyi n'obyo. Ekirwadde kyama libanga dene nga kintambulirako naye nga sikimanyi. Mbuuza okwagala ebyobuganda bye mwayagala mu sekendi. Tomula bati n'obye kazaala bube. Ati era oyo mwanyi nazi yabituleta nange yampita buyisi munange samanya ddiru yaliko. Bwe twayagala bya buganda. Ebyobuganda nani badde mbyagala naye samanya ebigera byo kijja kuba ddi. Senga. Senga. Kati wono kuvi. Anti kakati lubega kakati lubega tu. Senga. Chenja gala. Oliza kola chikati. Kakati omusawo obuwo mukuloga Farida je twagenda kuloga Farida. Jali. Chichicho yagala tu okola. Kati yeso gazina. Obo tu sobola. Nze sirina chenja gala kola wabula ono omwana. Ye yabali na chagenda okola. Ekikati terere. Mwe.
E ya chita bangula, gori nuku chiteleza. E ya chita bangula, chari chitelede. Kata choku bata mkazi wa ya nova unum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 
abalala obabalazeewa tetumanya omukazi agenze kati ebizibu byonna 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 byetoloola nga biyita Lubega. Kakati Lubega yalina otukulembera atutwale gye yabi kubera yali omutu omukulu era yatuyita program Zula mazima nokuchana ya Faya Zula mazima express nze Umaru Kakande bino si byandese so this all rubbish mwe mugenda dilinga n'emizimu gyammwe bwe wali otatata osaliyo okegera so singa ntegedde nti no bino byonna kasasiro ono mwe ngenda okujjamu sandizi. Until next time, I respect you. Bye-bye.